Mu alipoota efulumiziddwa ekitongole ky'obwannakyewa ekya NGO Forum Uganda, poliisi enokoddwayo ng'ekimu ku bitongole bya gavumenti ebikyasinzeemu enguzi. Mu kibuuzo ekyabuuzibwa ku kitongole ki ekikyasinzeemu enguzi bw'oba ogeraageranyiza ku palamenti, poliisi, woofiisi ya kaliisoliiso wa gavumenti, essiga eddamuzi ne woofiisi ya pulezidenti, abantu abawera ddala 54 ku buli kikumi be baagamba nti obukenuzi n'enguzi eri mu poliisi tewali agivuganya. Poliisi wano erikuruutinga abantu si kusinziira ku busobozi, naye barikuruutinga okusinziira ku recommendation gye bafunye okuva mu ISO, bagiso baani. Kati abantu abagenda mu poliisi ebigendererwa byabwe bibeera bya njawulo. Tebagendayo lwakuba bagenda kuuma ssemateeka kyegamba, bagendayo lwakuba bagenda kuuma bukulembeze buliko, ate ekyo kikyamu. Mu alipoota eno, abantu beesiga amagye g'eggwanga okusinga paalamenti, poliisi, woofiisi ya pulezidenti n'endala ezigwa mu kkowe eryo. Mu kunoonyereza kw'ekitongole kino, Bannayuganda abawerera ddala 73 tebaagalira ddala Pulezidenti Museveni kudda mu byabufuzi mu kulonda okuddako okwa 2021 era nga bagamba nti akaddiye nnyo. 73 ku buli kikumi bo bagamba nti tekyetaagisa Pulezidenti Museveni ne Dokita Besigye kugabana buyinza. Ku bigambibwa nti ebyava mu kulonda birina okuddamu okwekebejjebwa, abantu abawera ddala 44 ku buli kikumi bagamba tekyetaagisa ab'oludda oluvuganya gavumenti bafune ebirala bye bakola. Constitution bagikyuse, baggyewo age limit, omuntu abe nga afuga nga wayagala. Ekyo nakyo twakibuuzizza abantu ne batulaga nti ekyo ekikomo ku myanka temukola ki, temugeza kugijjawo. Omuntu waweza emyanka 75 agende abuumule. Bannayuganda 81 ku buli kikumi bagamba nti tebalina ngeri yonna gye baagulirwamu mu byakulonda biwedde okusingira ddala mu bitundu by'e Kampala. Mu alipoota y'emu, Bannayuganda bagamba ababaka ba paalamenti bangi nnyo ate nga tebalina kye bakola, ng'abantu ebitundu 26 ku buli kikumi baagala ababaka ba paalamenti bakenderezebweko. Akulira ekitongole kino Richard Ssewakirya ng'agamba kye kiseera gavumenti eteeke ebiteeso by'abantu mu nkola bw'eba eteekerateekera eggwanga. Buli nsonga eri wano gavumenti yandibadde egitunulako, kubanga waliwo ebikwata ku byenfuna, ebikwata ku byebufuzi, ebikwata ku bantu memba ba palamenti. Kati byonna nze ndowooza nti kiba kirungi ne babisomako, kuba bijja kutuyamba okulaba kiki kye tuba osobola okukola okukyusa embeera gye tulimu. Nasaka Joweria, KTV, amalindirire.